Muli mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. Olunaku olwaleero ntekedde mbalage oteekamu otya balubu, ntekedde mbalage balubu eyo ogiteekamu otya oba oteekeddwa giteekamu otya ng'ogiteeka mu masannyalaze ebirenge eyaka. Balubu eyo bw'obeera ogiteekamu obeera olina okwegendereza. Balubu ezisinga manyi balubu za njawulo kati zonna bakitaddeko akantu aka pulasitika akokolaba aka white. Balubu ezisinga zonna bazitaddeko pulasitika. Kati bw'oba ogiteekamu tolina gikwata waggulu awo wendi mu kulaga, ate ogikwata waggulu wako, ogikwata ku ako aka white ako koolaba ako aka pulasitika ako olina okukwatako ng'ogiteekamu. Ako k'oteekeddwa okubeera ng'ogikwata, okwata awo so si kukwata eno ewaaka, nedda. Bw'oba ogiteeka mu masannyalaze gikwate awo. Awo obeera ojja kuba ogikutte bulungi, tegajja kukuba amasannyalaze, tejja kukwatikira mu ngalo. Buli lw'ogikwata wali ewaaka kiba kyangu okukwatikira mu ngalo oba okugimenya okugyonoona. Kitegedde? Olina kukwata awo w'olaba awo n'ogikwata n'ogiteekamu bw'oti. Kwe ggamba amaanyi gonna gateeke ku ako akakolaba aka white. Zonna kati zisinga balubu bakateekako ako. Awo oteekeddwa okkwata engalo ng'ogiteekamu mu masannyalaze nga bw'olabye. Ntegadde nkikulage ekyetegereze, toddamu kukwata balubu ku kantu ako akaaka tokakwatako. Buli lw'okakwatako kiba kyangu okwonoona oba okukwatikira mu ngalo neyonoonekera mu ngalo. Nga bw'omanyi nti mulimu balubu ez'enjawulo ezaakula obulala, design ez'enjawulo ezo eza balubu. Kati si kirungi gikwata ku ako akabeera kaaka, nedda. Gikwate ku ako akaddiridde ako akabeera aka white, era zonna ka white k'oteekeddwa okukwatako ng'ogiteekamu. Kijja kubeera kirungi nnyo bw'otyo bw'oba okola ng'oteekamu balubu. Kigenda kukuyamba okubeera ng'ogiwangaaza n'okubeera nga tejja kwonoonekerako mu ngalo. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256. Mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo.